kati bose ngule ntebe nofuna mochi akakati buli lwachusa chuse ntebe mu nyumba obanga ali mu nyumba empia chobola nga buliwe buli kadde nchusa Bozi chusa kono la banga nyumba kati ichuse nayo oye chuse takutama era kati oluddako nangi yegendo chu wakulo ni wachejo era chakulemera mu nza bwentyo nayenga chikolenja uro muri umutya awe jetuli mpozi kwe wana nange jendi Wanji. Sasa ukulaba. Na kusanga Patrick. Anaye, isaba kunsonyiwa olw'obutakwata budde. Abaddugavu bwe tutyo, obudde bwatulemu okwata. Omanyi kibi nnyo. Kibi kuba ki eky'obutakwata budde kuba kyekikumidde Africa emabega. Ekyewuunyisa okimanyi, naye ate era ky'okoze. Mmanyi bannaffe bano be tukola nabo emirimu. Abi batuletera obutakwata budde. Abaddugavu bwe tutyo. Queen yuno bw'ayogedde naye. Yakugambye ensonga ya mukyaya basajja. Nafubye okukola buli kimu. Naye omwana yaganye okumbuulira ensonga lwaki yakyawa abasajja. Ekiki? Yeremye. Lutaro, Chichi, Queen, ebbanga lyamaze ku nsi. Wali owuliddeko oba ye kennyini okugamba. Inti aina y'omulenzi gwapepeana ye. Takugambanga. Sikiwulirangako. Ate okuwulirako nti yali ayina omulenzi gwapepeana ye ne baawukana. Era nakyo sikiwulirangako. Nfunye obweraliikirivu n'okutya mu mutima gwange. Ng'otyaki? Queen ono alabika ekyamukyaya abasajja. Kiva ku kikula ky'obutonde bwe. Ekikula ky'obutonde bwe? Ye. Kyabaki? Hello? Wanji? Hey, buli kimu kiri ready? Okay. Webale nnyo, webale ddala. Queen. Wanji? Tugendeko ku kijjulo kyaffe amaze okiteekateeka. Kale sibu. Omanyi mwanyinaze, waliwo abakazi mu nsi muno. Ng'okuviira ddala ku butonde bw'ekikula kyabwe, tibaagalira ddala kwegatta n'abasajja.
Abo baba akula batya. Baba bakula ng'omukazi omulala yenna. Naye nga eky'okubeera n'omusajja nga tibaagala. Wadde okugezaako. Okujja kumpozi ng'omusajja yagenda okukozesa amaanyi. Amulwanyise. Amulumye. Gamba omukazi awulire ng'alumwa. Awo n'alyoka abeera naye. Kugamba namukwata bukwasi. Owulira? Kugamba abakazi abo baba kuba basajja betwandigambye nti baatomerwa endiga. Bannange, omwana wange bw'abanga bw'atyo bw'ali, ngamba nfunye ekizibu ekinene. Ekizibu ky'amaanyi era nze ekyo kye nzudde. Kwina alabika agwa mu kiti ky'abakazi abo. Nze ndifuna omuko. Ani? Egwe. Naye naawe tomalaamu maanyi. Si kumalaamu maanyi. Eky'okulaba ku muko ekyo kyo kyerabire. Tekiribaawo okujja kumpozi ono omwana ng'avudde mu kizibu kino. Kye kituufu? Patrick, neyanziza nnyo neyanzike. Simya. Sinyo naawe, ako kabadde katono. Kunzi onkoledde olunaku, naye mbadde nsaba onzikirize, ngende. Queen, nga tonnagenda, ninawo ensonga yange njagala twogereko. Nsonga ki? Tuludde nga tuli ba mukwano. Naye mbadde njagala mukwano gwaffe tuguteeke ku levu endala. Levu etya? Tubeere abaagalana. Abaagalana tutya? Obeere mukyala wange, mbeere mwami. Patrick, bulijjo mbadde nkumanyi nga mukwano gwange ategeera. Kumbe totegeera. Kumbe bulijjo ovaamu ebigambo ebitali bwa buvunaanyizibwa bwebityo. Queen, eky'okubeera mukyala wange, n'embeera mwami wo, eky'ekigambo si kya buvunaanyizibwa. Kati nkukyaye, tokyali mukwano gwange era sigenda kuddamu kwogera naawe. Baba, wanji. Tugenda kukola tutya okuyamba omwana okuva mu kizibu ekyo? Okusookera ddala kye tulina okukola, tulina sooka kunoonyereza. Tuzuule Queen agwa mu kiti ky'abakazi be twogeddeko oba nedda. Tugenda noonyereza tutya? Nga si mwangu. Tugenda mutega obutego. Obutego obwo butuyambe okumanya ekizibu kye kyennyini wa we kiri. Butego ki? Nga yeekengera. Mwanyinaze, kakkana. Nze nja kuba nkugamba ekiseera ekituufu nga kituuse. Baba naawe, sirina we nzikakkanira. Ngamba kati nze ntandika okubumutega. Ebigambo bye byogerwa biba bizibu bya kukuuma. Owulira, olaba bye bikugamba kati ne bitambula ne bimugwa mu matu, ne tutega obutego nga buuka bubuuke. Kakati era gye tutukoma okulwawo, ekizibu gye kikoma okukula awamu n'okwenyweza. Era mu ngeri y'emu gye tukoma okupapa, gye tukoma okwonoona n'okusigala nga tetuzudde ekizibu ky'omwana kye ki. Otegedde ensonga yange? Nkitegedde. Kati nva mu kupapa. Queen wa dembo kya wabasajja. Nze kasita mbeeyagalira. Saagala muntu anjogera ku basajja bannange. Tetuganye Queen wa dembe okwagala abasajja oba obakyawa. Naye bazadde be kiba kibeeraliikiriza. Baba beebuuza
omwana wafe yabaki tabanga alina obuzibu kubanga ekitiibwa ky'abazadde mwana we kuleeta musajja mu kitiibwa n'amubanjulira mu kitiibwa ne kiweesa abazadde b'ekitiibwa kwina alabika tagayiza abazadde b'ekitiibwa aha yamanyi nze abandekere nja bakwasaganya bonna abakulekere onoobasobola bagambye bazitwala nti ngenda basitula bangi maama abuuza Peter, Muganda wangu wale chentu useko sichida banga. Mwenswadde, nenswala, nenswaluka. Omanyi, natuteko kwini yebwelu, auto. Na ye, bwe mugambi yeko kichigambe chomu kwano. Omana anyize, nasungu wala, natambala na agende, nangambi tagi akudamu kwa gira chigambo chonina na angi. Kati nno nze mbadde mmanyi gy'emyaka gyatuuseemu ogambira nti omuwala ayinayo omwagalwa naye anyombye anvumye oluvuma agenda atambudde n'agenda kati nno bekiba bwe kiti kitegeeza nti ayina ekizibu kale munnange Baba, wanje, mfunyemu okwera likirira. Kati kuwachi. Singa tumotego obutego, nebugana, chiche tubatuzako. Kati otuja kwa tifijana chakola. Okuja kwa kumufunile dagara, singa mukama atuyamba na alinyo. Ligena muteka mumbera ye kenyini, eyo kuno nyaba saja nga ya galavere na ku. Otyo. Kati ebye mitogo tubise ku bali tutandike neddagala omusawo yena omutendeke baba ajanja batatandikira ku ddagala ery'amaanyi atandikira ku ddagala ennafu nagenda nga alikyusa mpaka lwatuuka ku ddagala erivumula obulwadde nze ndo ate ekirala nyine ensonga lwaki saagala tutandikire ku ddagala nsonga ki Kweni ono senga tumuwe dagala. Tugenda mkozi sensobi. Agende no musajja. Ngatafunye bude bumwetegereza kukaka sovadala ye musajja. Gweyandi agado kugenda na ye. Nzembade ngamba chie njagala. Njagala kulaba mwana wange. Ngafunye omusajja era nga ali mu bufumbo. Iii. Nibu haba afunye omulalu. Obase chimpi. Agende na ye kubanga goyagala bufumbo. Nze njagala muko. Oba afaanana atya, oba ali atya. Kasitabanga musajja. Ne bannange. Kati gwe kirina kusanyusa nga kuleetedde omuko atule mu ntebe awo nga yena ayiika endusu. Kubanga oyagala kulaba ku muko. Baba naawe, katukole ki? Tetujja kutereza nsobi ate nga naffe tukola ensobi. Tuyite mu mitendere mituufu omwana tumuyambe nga tumuyambidde ddala. So sifukula nti omwana afunye omuko naye nga tumutu gwe tumufunidde tamwagala era nga tamugyamu. Gwe kati naye nakuyise nga mmanyi ojja kunnyamba kati ate era ongamba birala. Naye nga bye bituufu. Tewibeera byakuluyisa naawe. Jonathan. Wanji. Njagala otebe ombulide rwachi nkuise tusisinkagane wano si ekituufu kiri nti essaawa eno gwe mulamuzi nze ndi mukaguli era mbadde nsaba busabi nga siragidde ow'ekitiibwa
omusango ogusale gwaba ngamba. Jonathan. Wanji. Ebbanga eryo lyonna obadde mu kugezesebwa. Natunudde mu mpapula zo. Byozze ng'okola, embeera gy'obadde weeyisaamu, ebintu by'obadde ng'okola. Ne nsalawo nzigye mbigambe. Oba onyiiga, oba osanyuka, naye nga nkubulidde amazima. Wanji. Jonathan. Wanji. Bwe nabadde eka eyo, ne ntunula mu mpapula zange. Era nze ng'omuntu ne nsalawo okuva ku ntobo y'omutima gwange. Mpulira. Tigwe muntu omutuufu. Ne nzikiriza okubeera mukyala. Simenda bwe nyinza kusanyuka. Nimukumbu kufaata. Obadde ontiisizza. Kyekyo. Naye ate naawe. Omutima gwange n'oguteeka ku bunkenke. Ate simanyi nkubuulira amazima ate oba onaanyiiga. Nsanyusizza. Tuula. Yoza mpaleete na wano. Leansa. Weebale kumpa mukisa guno. Simanyi na bwe nnyinza kwebaza. Naye kye nkakasa. Ngenda kwagala. Kyo. Ngenda kukulaga omukwano. Gavumenti yerimanya kyerimpa. Oba enampa Ministry ya Love simanyi. Naye nga nze ngenda kukwaga. Mahadi, ndozo otegedde bulungi kye njagala onkolere. Nkitegedde bulungi nnyabo, era nja kukola nga bw'oyagala. Kati otandika ddi? Essaawa yonna. Gwe kasita omuteekateeka bulungi, n'ogamba nti ali wano nga nze nnumba. Okay. Naye essimu yo ebeereko, kuba essaawa yonna mba nja kukubirako. Kale nnyabo. Naye twampadde transport. Ekya transport kyo kifaako. Nja zikuteera ku ssimu. Kale nzija kuba mulinzi. Kale. Je bali ko nyawo. Kale sibu nawe jira. Mbadde nsaba akadakikaaka kamu kokka njogereko naawe. Kwogerako nange? Yennyo. Ng'oyogerako nange ku ki? Ekisookera ddala,
njagala okwebaza webale kuma lususulo onyirira era nze bwe nkola yebwoti omutima gwange ne guyita mu ekimyanso bwe shya